nyo lwaki tuwerere jja kuno ne Bobi Wine ninga President Museveni aina government namba aina abaana baweredde aina be yawe emirimu tebavaayo kwerwanirira gwa atali mu government gwafa n'omusajja nze mulimu ebintu kati byennasse ku bigere era eyinza obutaddamu kumpulira nga njogera ku Kyagulanyi nti buli alemesa mala nampowa Chovola basiddamu bampalampa oyo ye mukulu Bobi Wine ebigambo ebyo yabiyimba emyaka nga munana emabega naye essaawa zino tuzze tubirabako bano ba Calvin Kayanja bazze bayekera omukulu Bobi Wine nga bamwogerera amafuukule naye mwatu nabo bagenzo kizuula omusajja gwe boogerera talina n'omu gw'aliko wabula ye atambuza struggle ya bannayuganda so omwamu ye yatandise omukongokako kansoke nkulekera akatambi kano tweyongereyo bannange nze kankukulire kino muganda wange nsaba tuwagire abantu bano nga tulinamu ku bwongo ge mazima ga Katonda mu ggulu kuba nkyo osobola okwekubya omupiira gwe lowooza nnyo lwaki tuwerere jja kuno ne Bobi Wine ninga President Museveni aina government namba aina abaana baweredde aina be yawe emirimu tebavaayo kwerwanirira gwa atali mu government gwafa n'omusajja nze mulimu ebintu kati byennasse ku bigere era eyinza obutaddamu kumpulira nga njogera ku Kyagulanyi mala kulingiza nnyo asasula ssente za government aina kyayogedde Museveni gwe yawe ekifo alina kyayogedde ku Kyagulanyi ayagala okukyusa gavumenti yaabwe gw'aba talina kyanyeza oyinza obutaddamu kundaba nga njogedde ku Kyagulanyi lwaki olowooza abali munda teboogera fe abeererejja omanyi otyo babo balina kye bamanyi gwe ne weekulembeza amazima ga Katonda mu ggulu ebintu bya wano byakyuka nnyo byafuuka bizibu tubigooyinga essiro oyinza okweteeka mu nsonga ng'omuntu gw'olowooza poliisi emulina nga temulina oba nga mufuuwa jjo kuba tetusobola kudinayinga facts eri abaawambibwa wano n'abantu babanja abantu baabwe ekyakibalama kyatuula mu prime minister nga weekulembeza mbu amagye gaakutta omuntu mu nze yamukutte mwannyinaze tutemu ku bigere tusobola okusigaza essango lye tutamalinye bwe tuliriwoza abantu basobola okubanja kibala mu magoda akwatako mubuulire no gavumenti sijja weekulembeza mu buli kimu yeeba ne pulaani B ne C ng'ate toli kubateesa pulaani ezo busobola okukyenja nga bakubanja puresa gavumenti esirise owooza nze yamukutte ogamba ali Nalufeenya ate ali Kirinnya ate ali Kigo ate ali Makerere ali eno